babe kibiina ky'FDC bategeeza nti bamemba baabwe abeesoze ekizimbe kya People's bakangavulwa olw'ensonga neno CSA y'okudda mu ntalo ng'omu kiseera kino kye batunulire kwe kutwala obukulembeze mu 2020. Olwekyo bagamba people are free to assemble or disassemble. Byogeddwa mmyo ku mwogezi w'ekibiina kino John Kikujengo mu banamulire olutula okula balaza ku ofiisi zaabwe Najja Nankombe tikonyoganyidde nti buli mmemba wa ddembe okugenda mu kisinde ky'ebyobufuzi kya Kasita abeera nga tamenye mateeka. Ate omuntu alina choice, muntu wabeera adult alina choice to do what he wants. So FDC cannot hold people into servitude. I said it one time here. So people have to choose as long as what they are doing eri mulama gwenyini kufe betwakola ki betwagala. Mu ngeri emu FDC wakanyiza omu ku bwayiro obwasiddwa mu nnongosereza ez'ebyokulonda. Tebakirizibwa kukolagana na pati yonna. Tulowooza nti ekintu ekyo oba kirimu obuzibu bunene, ebigambo binnemu ebyokuteekawo okuba nti ogamba omuntu tajja kwagana munne ate nga tukkirizibwa okukola ne alliance ezimu parties. Ate bannannyini wooteeri mu ggwanga b'ennyamiro olw'emisolo emingi egibagibwako basabye gavumenti okugikendeza kuba kyandibajja mu bizinensi eno ne kiviirako n'ebyobulamuzi okuziŋŋama. Babasaba emisolo mingi, basasula kati emisolo 18 ne licenses 7. Bano bali basinkanye minisita omumezi by'obulamuzi Godfrey Kiwanda Suubi ku Sheraton Hotel mu Kampala. Minisita mu kubanukula ategeeza nti bannannyini wooteeri bagibwako emisolo egisukka mu 10 nga bakwongera okutunula mu nsonga eno okulaba nga tebadduka mu bizinensi. Ekyo neetaaga okwongera okukitunulira kubanga omuntu okuleeta ssente obutitimbe n'obutitimbe wa ssente n'ateekawo hotelo ye ate ng'egenda kumala emyaka mingi nga ssente tanazijjayo, kiba kirungi tubeeko engeri gye tusobola okukitunuulira. Asibire bannannyini wooteeri okwongera ku mutindo okusobola okusikiriza abalambuzi. Ongera omutindo mu hotelo zaffe okuzigradinga n'abantu baffe bakolayo babeere nti nno bafaayo eri abantu. Ate ng'osanga nti bano abantu abalala bava wabweru bajja ne babawa tax holidays ne babawa ettaka ne babawa ki. So nkubira omulanga gavumenti nti etusupportinge. Ye Musumba Luziya Sibujinga wabudde okuva yetondere bannamawulire nga munnaddiini kubanga ne munnamawulire. Sewagira nze okuba bannamawulire yande temukwataganye bali basajja bakulu namwe muli basajja bakulu temwetaaga kubagana. Eyo kyava ku bannamawulire ba social media okusibuka emisere bakakana ku bannamawulire okuli Godfrey Katongole nasira kibiru ne bakuba ne bali bagenzi okukwata amawulire ku social media masekati g'omwezi guno. Omusumba Joseph Mugisha agamba nti Musumba Mune Bugingo asalidde okulinga ne bannamawulire kubanga babeera nga bakuba abakozi be. Tateekwa kusapootinga bamawulire kukuba bamawulire balala. Kati ye muzadde bano baana bw'osanga abaana balwana bagante mulwanire ddala. Ategeeza nti bannamawulire tebalina musango kuwandiika ku Musumba Bugingo kubanga yasalawo okwanja ensonga z'amaka ge mu lujjudde. Gwe wawasa mukyalawo amaka gago ne bw'onoogateeka ku kituuti, ekituuti si ekyawasa. Ono abadde mu kusaba ku kkanisa ye eya Trust and Healing Embala n'avumirira ekyabasumba balina obutababula munnaabwe kubanga bakola ensobi bonna ng'abasumba babeera basuwala. Ebintu by'omu maka tebitotolwa wabweru. Ffenna tulina ebizibu byaffe ne bwebanza ayogera nina amaka si buli lunaku nti malungi n'enkya si malungi nali si malungi naye oteekeddwa okutuula oyawule amaka gaani.